Saba sajja kabaka atuze ku mutesano wa university kino masika ku saba tano ezokumacha. Asoku sibo mutinga kaunira ko ku mutonde musino luva nyima na alambule bizimbe. Ulva yeso za kufubo na kachika kafuzi na wako za kamaze sawa mbili kuli za kachika kafuzi Dr. Frank Asibu alamburude ngomutanda wa sibi milimo jikulewa na ina kitusa nyusiza yeke njini ya ze ni ila vila po kwebio mitono tono vili wano kwebio na vili kakeka mkampu mengu ya miuka kuli ya university na Professor Vincent Kakembo atekiza nika wako kulamu ya university na nchiwada wako zi amanyi nyusiza mwundi nyo kiwa de abakozi bonna amaanyi okutambula n'amaanyi ddala okwongera okutumbula Mutesa wa Mbulu Royal University. Omutanda bw'avudde ono ayolekedde ku ddwaliro ly'abaminsane ekituufu yaniriziddwa omusomesa agenda okuwummula Yohana Batista Kaggwa. Omusumba Kaggwa mulambuza wodi ezenjawulo n'akomekereza mu wodi y'abakyala balina obulwadde obwa fistula. Kabaka Asimi nawe yamu ku bakyala abafuna obujjanjabi bwe bamu budde nti kati balimukawerete era ne bamwebaza. Navuyira namutumba naye ddala n'okendi bubinga nduluda ng'egoma si eneebeeboze bubuleeti neebaza Kabaka yeebale byeyakola yeebale eno yeegayita ku n'abasawo baagano batulabirira bulungi no. Akulira wadiyo ne yeebaziza Kabaka olw'obuyambi bwabukadde 19 ziyabawa mu kulwanyisa obulwadde bwa fistula nga zava misinde gikulemera amazaaliwa ge namubuulira nti baakajjanjaba obulwadde 94 mu nteekateeka eno. Tweyanza nnyo Ssaabasajja olw'obuyambi bwonna bwe wakola kuba abakyala abo baba batiitizi nnyo bavaayo batya takisi batibasobola zirinnya boda boda babavuma naye obwe ssente ezo ze watuwa 19 million zaatuyambako okubajjayo mu motoka zaffe. Akulira eddwaliro lino Sister Maria Golet Namuli yanyonyole nti eddwaliro lino lyatandika mu 2005 n'ekigendererwa eky'okujjanjaba abantu ba bulijjo. Eddwaliro lino lirina obusobozi obujjanjaba abalwadde abali waggulu w'2,000. Tulina essanyu okutegeeza ibeete abantu bo bangi bajja ne bajjanjabwa mu ddwaliro lino. Bene olugendo lwa lukomekereza n'okuyita ku nguudo ezitibuka Masaka wakati musanyu okuva mu bannabuddo. Haruna Mugirwa ne Jacinta Wanike bakusakidde gulino Kulaakukedde TV.